Nsonyiwa bambi. Bannange. Ah, nga muluddeyo. Ah. Munnange antadde awo. Ah, bannange ati nkunyumiza ki? Omusajja oli alina emmotoka. Omusajja nzije bujjawo ku ttaano okundeeka obuleesa bannange naye nga saga kufuluma eri mmotoka. Katonda wattu. Mumpaanire ndowooza eno otudde mu lyato. Era ati sijja kulimba era kiringa nti ntudde ku ttaka. Omusajja otuula mu mutto gw'emmotoka ye neguya olina nokka n'obulira wano wonka bw'otunula wo okutunula alina ka ttivi kava eno paka eri naye akisitaatinga n'otomanya nti asitaatinze. Mumpaanire tofaayo. Mumpaanire. Ndowooza omwagadde n'embaga yankya si kyo? Si kyekyo. Bannange abakazi bateeba. Abakazi bateeba abasajja. Kyokka bw'olaba nno kikyala kye nkimanyi. Kyonna kiika n'endusu kyonna kiva mbatwa. Kyekinannyini musajja oyo nannyini mmotoka ennungi. Otunuulira ffe abakyala abalabikako abakwanika okitegeera noba nga gwe Allah yakugonnomola ku omusajja alina eyo. Ofula mu mmotoka mweri omusajja n'otaaga givaamu nodda mu yammwe n'oba nga atudde ku ttaka. Naye munnange agambye agenda kutuyambako ambulire gye yagula emmotoka ye. Bannange mu Timothy's Motors. Era bannange ebintu byeyitiriza nange munendyoka muwe ennamba yange. Wangi? Muwadde ennamba yange. Okay. So oli mukumpani ya musajja gwe mmaze byonna obwo obudde bwonna mu mmotoka n'otuuka n'omwana ennamba yo. Omuwadde yaaki? Anti akuyambe. Kaga ayambe nze ng'ayita ku nnamba yo. Agenda kuba kuyamba akulagirire mu Timothy's Motors. Angambye muno bakwata n'ekibanja mpola. Agambye bwe yagula emmotoka bw'ati ye yakolako service. Bam! N'avuga buvuzi. Bannange emmotoka y'oli omusajja. Bannange aba Timothy's batunda amamotoka. Oyivuga ffe yaffe twalonda nnonde. Era wejjusa okubanga otuula mu eno. Si kyekyo. Namba ngiwaddeyo. Oluggi olwo lunsumbiyeemu sooka fuluma oluggalireko ebweru tulabe. Akandunywereze wano. Nedda fuluma oluggalireko wabweru nyina kyentereezaamu. Abantu gye balinga bamamotoka. Kale kati genda bigambo ejjajjaawo toddangamu okumanyira yadde okunneepasa mpaavu.